abakyala tubategeeza nti mulekerawo okukyala bino ebya sheikh mbadde nze kuwa ku salaamu salaamu tuzaagala naye mutuyambe mubeereeko ewammwe salaamu zammwe mujja zituweereza ku ssimu nti simanya abaana banaye mumbeerereko wano n'abaana mbadde nnina gye ndaga kaakati ye kati mulagawa no. It is the final channel B in the know. Senyiga omukambwe yazeemu senyiga omukambwe yazeemu waddala leero mbadde ngenza okwegemesa naye neefuna ekirooto ekyentiisa eddwaliro ne nzirukayo tolabangako kubanga ogenda mu ddwaliro opakinze boat ogende ku reception obuuze ogenda olaba ambulance ze ng'evaamu abasajja abali mu white bayingira eddwaliro nategeeredde oyo senyiga mukambwe nabadde nina okusimbula nagambye oh kama Katonda asikali yangambye nti leero tebagema neŋŋamba kanve wano naye senyiga mukambwe ali siriyasi okugyako omulundi guno saategedde lockdown ye mu butuufu lockdown sigitegedde nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 abakuguba ebifaananyi bakyalire namba y'essimu ogiraba wansi awo lockdown sigitegedde olw'ensonga baatugamba senyiga omukambwe mungi nnyo mu Kampala ne Wakiso bw'ogattako mukono awo ekitegeeza mu bitundu ebirala abadde taliiyo pulezidenti w'eggwanga n'ajja n'awa ennaku leero 9 ng'olunaku olw'enkya nga 10 aba baayongeddeyo nga 11 bwe bagenda okuyimiriza public transport leero bwe bamuyimirizanga 9 bayimirizanga 10 babadde bagambye okwongerayo ndowooza paka Friday naye vidiyo nga bw'ogiraba eyo abantu beeyiye mu kyalo kyokka abantu abo nga bava mu Kampala Wakiso badde mu byalo nze natidde dda President Museveni batugamba strategist wa kabi nnyo abala nnyo naye simanyi sikulaba mukamwa president naye simanyi leero gye wabalidde mu butuufu senyiga waabanga mungi nga bwali ate abantu ne badda mu kyalo ku reeti gye bagendeddeko mu kyalo obale n'embeera z'obulamu obw'omu kyalo okugyako nga baakoze mekanizimu nti wonywa bihabo biki ebyo osobola okuwonera mu kyalo eyo ebiyinza okubula ku kibuga naye ebyaddala abantu mu byalo bagenda kufa bangi wano nno bakubuzaabuzaayo ne oxygen waakiri wiiki naye mu kyalo simanyi nyinza okuba ndi mukyamu naye okutya kungi kasooke nkuwa akatambi kano aka Sheikh Muzaata Sheikh Muzaata baatugamba senyiga omukambwe ye yamutta naye y'omu ku bannaddiini abaali basuubirwa nti tebajja kukkiriza nti gyali olw'okuba nti yali musajja mugumu nnyo naye yalangirira nti ddala gyali bannaaye mu bitwale siriyasi nga bwe bagamba nti omuyimbi tafa omuntu yenna ateeka ebintu bye ku rikodi tafa tafa oba oli muyimbi oli komediani oli motivational speaker kasita oba ne rikodi zizo oba oli writer nga wawandiika oba tojja kufa kyaba bategeeza kati kambayo Sheikh Muzaata abakyala tubategeeza nti mulekerawo okukyala bino ebya sheikh mbadde nze kuwa ku salaamu salaamu tuzaagala naye mutuyambe mubeereeko ewammwe salaamu zammwe mujja zituweereza ku ssimu nti simanya abaana banaye mumbeerereko wano n'abaana mbadde nnina gye ndaga kaakati ye kati mulagawa n'okuziika baakubategeezezza n'embaga n'okwanjula baabibagambye mutuuleeko awaka n'abaana bammwe era abampuliriza abandaba mbategeeza mbagamba nti temuggulira bantu mmwe ab'ebikomera nammwe abatalina bikomera abantu mubagaane mubaggalire ku miryango lwe bajja okutegeera nti ekintu kiri siriyas bannanga obulwadde gye buli obulwadde butta era abantu bafudde era abantu bafa ndowooza muwulidde ate nze mba mbagamba ki nyongera wongereza bajjukiza nti bannaaye mwambale masiki social distance ate
te wandi genze mucharo. Simanyi lwachi government. Government na hiyate gede. Kumulundi kuliwe bako la loko downi. Bate kawe chitongole. Obo authority. Obayari authority. Obayari committee. Ino kufune ebintu byoku gabida abantu. Ku prime minister's office. Ndowoza engedi abantu je batasa nyukamu. Ebintu byaga wabitia. Sende zebali itazakolachi. Kumulundi guno government ya inzo okubaya tide. Kate jafu na yo wade akamere. Owa wade moto kukufa mukampu ninti mkola ambulance. Roll kule mwa okola accountability. Eri understandable kukuyamba kulio kwa soka. So ndoza government neti ya negamba bantu wano ituba sivire waka. Bagenda kufe njala. Katubareke bagende mchalo. Anaona. Anafa ajakuba kubijia. Bajakuba bazika buzisi. Munsi mubadde mwendo adde nyingi ezenjawulo ezize waliwo ko kunvunza wezalumba abantu waliwo ko reprose waliwo ko zi red eyes ezimu za amanyi ezimu si za amanyi waliwo ebyo bitepu wa mwe byagira era byali bizibu mu generation yaffe ekizibu ekize bibadde bingira ekiri major obe kyakasinga okubeera ekyamanyi yesenyigo mukambwe lwaki ngambye bibadde bingi waliwo ekiseera Nibatu gamba SARS. Oyo yaliwo. Nibaleta bad flu. Naliwo. Nabelawo. Na ye. Sanyigo mukambwe ya soso kusala. Okuva mbazungwe yo manyi. Obulwadde obuluma bafirika. Sebo tebabu balanga obulwadde obuli global obwezi. Ebola tulubye. Naluma Ebola. Obo chali ku Ebola. Nibatu gamba yellow fever. Obo chali ku yellow fever. Nibaku gamba mabaga. Hepatitis. Abazungwe yote babi gazao. Na yesebo, senyigo mukambe ya doka na atandikile yombazungu. Hawa kutandikila mwafiti katuandi wedeo. Wadoku hii yaka vaksini tebandi kakoze. Chenda wanga. Na ye, katonda murunji ya atandikile yowesanga. Bali zule, dakala mangu. Nila bala wika vivabi yekoli labana. Justi, kutuke ndeza ako bunji. Kwa wado kutali nako. Bujanja visirimu. Bibadde no bibaddewo tesirimu abantu babadde nga gwe bagonzeza nga bayizobeera naye kati senyiga omukambaze ebintu bizibu twesabire bwesabizi tulabe nga tusobola okubeerawo nabagambye wenkolera bantu basatu bali ku oxygen bantu basatu bali ku oxygen beetaaga saala ezaddala Siku final chano jengkolera emirimu jange miradacho. Vola banzi jarwa gulo. Vintu sibi yangu. Nae motosabire Uganda katichito kota. Uganda katichito kota. Sitigezo mulundi ogwa soko. Wa version ya soka tayali ya amani. Wana logo zegei jetuwa mkampaini. Vintu benzo kubebi vye nyo. Na hati muna itevyari bibi. Tumaze kumula banga linolio na. Hati vintu nebidio kabitavoka. Uliriza mateka gonaga famu government obaka bonabu tuwale nawe kenyini echigendo kuta asasida galasichi immunity yo jizimbe immunity yo jizimbe otia liaka tungu lubu lirunaku akabisi kalye nywa kalitunso mfumbe kalitunso mfumbe mnywe oyeta manyi chifuba katinefude jaja nero nefude musawo muganda jaja nero musawo muganda wah sitaba muganda Jaja nero musawo wechi nansi. Fumba kalitunsi nywa. Yaka tungulu wakabisi buli kumacha. Oja kufuna chansi. Yajinzo geza hako kuruwana. Pake dagala wedirija. Wofuna mobu ziwona. Edwa ilo liangu ile tokiriza musuja kuteka wansi nedda. Tokiriza senyiga kuteka wansi nedda. Kuchitegira. Kwanyo kulabanga. Busimpu tomobu butonobu simpa otomo. Okweti amula is a simple tomo. Tokiriza simple tomo kukula. Ato jikiriza. Simple tomo we kulido wo wende. Wobaa kajisensi nga jijanja vile weye gende. Keka kodyo nse kenkoze sa. Keka kodyo kenkoze sa. Pulilante kasenye gakansi wasiwa mirida weda gala. Pulilante jifubaja nywela okalitunsi. Kumachia kira kulia katunguru. Wemba neba kandi ya katunguru. Kabisi. Makufuma koku unyo butungu. Na henga oli.
Nyongero kujukiza da final channel amaulire go nagobo ulirako gakutusibwako Dreamline Pictures 256 abakubok baby fanany nokwata video ezo mulembe bawo mukologwo bawe photoshoot yo bawe bulichimu echicho Dreamline Pictures 256 bajja kuwa ekifananyi nawo kirize atenga abakola bya mutindo. It is the final channel, be in the know. I'm out.